olaba kino ekintu kya Jeffrey Epstein, Diddy ba R. Kelly nti bo bakola ensobi nti like in that time of having fun they were documenting everything nga buli kamu bakadocumentinga bifaananyi video like everything you know because they didn't know 20 years from now 15 or 10 years from now from that time bijja kudda oshegede bibaleetera ebizibu naye kyemmanyi kati omuntu abikola essaawa eno ali wiser ali mu understanding akimanyi mbuno kasita bidocumentinga naye ajja komekerera mu mbeera y'emu yaba Jeffrey Epstein okay rest in peace R. Kelly wuyo avayo mu 2046 egyo emyaka mingi nnyo anaagenda ova mukomera ng'abantu bamuvaako kakati badda ku birala Diddy is coming out in 2028 kyekimu era ajja genda ovayo ng'abantu bamuvaako nga badda ku birala okuggyako famire ye so whatever you're doing right now either documented or not documented bijja kuddira but Jay-Z they were having fun going for these parties little did they know nti bijja kubaddira so buli celebo ali eyo nga bwe buli ka event ogenda buli kapate gwe wuuyo wegendereze ojja kubeera nga bano ba Jay-Z ne ba Kardashians biki togenda ku buli pate gye bakuyita mbu ya mugagga kyomugagga gundi akoze kapate tugende waliyo ebyana I see the kasuku like joking about it waliyo ebyana bannange biki ebyana bijja kuleetera obuzibu okitegedde kati Jeffrey Epstein yafa but right now things are coming out one by one his pictures with different influential people kyokono guy yatandikanga musomesa mu 1960s eyo n'afuna zi connection ezamutuusa ofuna sente nyingi kwono gayi wa Victoria's Secret but he misused his money yaddamu ku sex trafficking kozesa baana ate nga yagala bwana buto ate nga si baddugavu white girls so use your money bulungi bwozifuna alhamdulillah but use it wisely to example kibannange okay basadio men like they come back to their countries and invest the Bill Gates baina foundation balabirira abaana abantu use it for something good because anytime kijja kuddira